okukozesa nakayogeza. Yes. To go. To go. Okugenda. To go. Okugenda. To is the verb in use we are talking about. Nti. To keka yenakayogeza yafe jetugina ko oralelo. So yeyogeza echikora. So to go okugenda. To go okugenda. To work. To work okukola. To work means okukola. To read. To read okusoma. To read okusoma.